Kwenye kumu sports does, hivyo viva angambo, vyo gane litojo. Vyo gane chota manji. Wama leta sports does. Mwuso nyue, njogira na msaji we mizimu. Omwana we misambwa. Njogira na wami sambwa, banange, abakiriza mumusabire. Wama omusajja gwenja galo kuogera ko aitibwa Lionel Messi. Si Lionel Island. Lionel Messi ono, omwako guwede ye yatwala World Cup, netimye e Argentina. Mm-hmm. Abadde asambira mu PSG. Wenjogerera yavuddeyo mu PSG. Naingira wali mu Major League Soccer team. Mm-hmm. Eno no, eri wali mu tugamba America USA. Ye ya America. Webale nnyo. Mm-hmm. Na iyo oluvannyuma lw'okuwanjula olunaku olw'eggulo nga banjula Lionel Messi. Mm-hmm. Okumwanjula nti owaye wa timu eno. Banange bya magero bila biso mu timu ya munsi ya America. Mm. Dola manya gundi za ticket ebadde egula nusu kangambe rusanvu okuva okudawa olwa dola. Mm. Newe njogerera eogedo okula omupira webale nyo banange ticket yerinye nchidam ticket yerinye ebiri abunomo. Mbu tiketi kati wenjo gero kulabo mpira kwa gendo soko kusamba. Tiketi emu elimu milioni emu. Mwe mitwala atanu. Mwe kumitanu. Omupira ogusoka. Omupira ogwo. Tiketi erinye echiri abunomo. Nchidamu. Ne timu zonazo neziri. Mu Major League Soccer team nazo zirinyisiza tiketi zazo. Mm. Timu eno jagenze mu munaye kitete sibya anti lwakuba aigenze yo bugenzi naye ayinamu obwannanyini nchidamu bwanyuka omupiira agenda kuba ayinamu obwannanyini shares. Wache njogira chini mwama kuru. Mm. Oye gubaita Lionel Messi. Nzaro ya gwanga chini. Wa Argentina. Yeah. Timu jagenze mbajita Inter Miami. Hey, si Inter Milani. Bako pa Inter Milani. Inter Miami. Bako pa Inter Milani. Eno no. Messi jialaze. Na uli deko na agomu mkubo. Namba kufabase no. Tuandireta Kylian Mbappe aje mu timu yaffe eyaseno kubukadde 15 ajatu egatteko mu season ki bwa waseno eno je tugenda ah ate muli na sentezo nawe gwayogera gwani agende mu Man U Man U inaje sente Man U yamalira mchakumeka ekyo kumanya mbu no bwe manga mbuza bebe tubuza bebintu ebisinga makuru umalide mu chakumeka okay singa kubuza omalira wa tuge omalira wa munda muriji mu muriji simu we basala ko ne mumalire ne weru ah sala kumalire mu delegation nze omalira muriji omalira munda muriji nze tuba malaga nsala ko nze we nasamira ngumpira nga munda muriji mu omalira Ngabaga mba timu ezino sigala mu liji. Liji zoka. Nakati ni mukambala muno liji. Siva munda mu soka, big soka timu. Gende.